Nakola lelo His Excellency Agronyi Center mu Robert Bobi bitundu eby'Empigi Omutemu Abadde amukubidde amasasi olunaku olwaleero munnanga ate ebigambo abyogedde ate nga mukambwe nnyo n'okusinga bulijjo kwe balowooza. Waliwo Omutemu Abadde yatumiddwa omukulu Yosaite Buhabulwa abadde akubye pulezidenti w'eggwanga Agronyi Center mu Robert Bobi amasasi bannange. Ebintu bino ne mubiraba baganda bafenge ebyokusaaga ne Museveni alayika kati mission gyaliko gyakutta His Excellency Agronyi Center mu Robert Bobi ne tumugamba byonna bikole naye tajja kusobola tajja kumalako. Museveni buli kimu okikoze okimazeeyo tetumanyi kiki otwagaza ne Museveni weesonyiwe bannayuganda eno Uganda siiyo Uganda Museveni togenda giwangula mu Uganda Museveni togenda gikungula eno Uganda ya bannayuganda naye kati okwate His Excellency Agronyi Center mu Robert Bobi omukuba amasasi byogusajjaawo bakwagala okuba Agronyi Center mu Robert Bobi abatemu n'abenjawulo bagenda mu maaso n'okugoberera Agronyi Center mu Robert Bobi nnyongera okujjukiza nti ne mabegako waliwo omusajja ono mwe twali nga tutandika phase yaffe esooka waliwo omusajja ono eyalabikibwa mu katambi ng'era ayagala kuba Agronyi Center mu Robert Bobi oyo omwami oyo ndowooza mumulaba bulungi oyo kati ate n'olunaku olwaleero munnange omuntu abadde mulala azze n'akwata emmundu ng'alina pisto ng'agala kuba His Excellency masasi benna no bibadde Mpigi baganda bange bino tebiri wala. Museveni tetumanyi kikyagaza Agronyi Center mu Robert Bobi tetumanyi kikyawulira oba kikyanoonya ku Agronyi Center mu Robert Bobi nenga tumugamba nga buli kimu kirina entandikwa era buli kimu kibaako n'enkomerero. Agronyi Center mu Robert Bobi His Excellency tukwebaza nnyo okubeera omusajja omugumu n'okutuyirawo ngo omubiri weewaawo ye Museveni agenze mu maaso n'okuteekako abatemu bakutte bakomeze omukka omusu ye alowooze nti nno anaaba akoze nnyo ne Mukama ajja kutukuumira Mukama tajja tulekerera Mukama ajja kubeera amu naffe Mukama ajja tumeekinga tubeere abawanguzi Mukama ajja tumeekinga tubeere ekyenjawulo. Museveni tukugamba nti byonna bikole naye obulamu bwa Agronyi Center mu Robert Bobi bannayuganda babutunuulidde nnyo bannayuganda bakitaddeko nnyo amaaso wenzo olowooza ng'oli ewala pulaani ezo zakutta Agronyi Center era ng'okoze nnyo okulaba nga buli wamu buli waayita Agronyi Center mu Robert Bobi otaddewo abasajja okwagala okumutta naye tukutegeeza byonna bikole naye akaseera ku kagenda okutuuka bino tebinnaggwa. Museveni tagenda tuttira bantu tunule butuno zitusirike tunule butuno zitubireke tulina okulwana baganda mange tulina okusitukiramu bino ebintu tetubitwala nti no bya just bino ebintu tubitwale nti no ate birala nnyo kwa Museveni mission gyaliko nnene nnyo ayagala kusaanyawo Agronyi Center mu Robert Bobi fe abalabire ewala tumaze okitegeera kiki Museveni kyali mu kubala kiki Museveni kyanoonya era ki Museveni ekimusindiikiza okuba nga ateeka abantu b'emmundu n'abateeka balandika okuba nga balondola Agronyi Center mu Robert Bobi. Museveni oyinza olowooza nti no tuli mu kuseka oyinza olowooza mbu tuli mu kuzannya oyinza olowooza mbu bya just naye kano kabi kagenderere kayinza okusuula ewazibu. Agronyi Center mu Robert Bobi kamukuwe ng'ate wa Museveni obubaka obukambwe okwebyo ebibaddewo olunaku olwaleero wali mu bitundu eby'Empigi ebibadde bitali byangu. Sebwe banyo ekiyaga kadde waffe Pakistan wamu n'abakulekedeko bonna abenju tuzaalira muganda waffe Sebufu Edward Fegetuwa Kazakera Edimutwe bakungubazi bannaffe mwenna basebo ne bannyabo bannamawokota n'abo abaze okwerekera jjajjaffe Omukama mulungi era obudde bonna olwaleero ebigambo byange tebijja kuba bingi olw'obudde bugenze ate n'ensonga esinga muganda waffe omubaka w'ekitundu kino azikonyeeko. Nja beebaza mwenna olw'okujja abavudde okumpi newala okwerekerako jjajjaffe jjajja wa mukwano gwaffe abasinga obungi era nga bekyogeddwako
ekitugata ku maka gano ye muganda waffe Ssebuufu Edward. Nze ng'omuntu Edi Mutu abadde mukwano gwange kati okumala emyaka gigenda mu 27. Twasinkana mu 97 nga ffenna tuli bulenzi buto. Naye ate embeera zaffe n'endowooza zaffe zigenze zitugatta. Ate oluvannyuma ne mmanya nti naye asibuka wano Mawokota. Kwe tugenda nga tuzuula nti ebitugatta bingi. Nange no nsibuka wano Mawokota. Jjajjange omugenzi Yosefu Walakira yaziikibwawo ku lusozi e Bubuule. Tuli baana ba wano yatwalanga ine essaza mu lukiiko lwa Buganda mu myaka ejy'ataano egy'enkaaga n'egy'ensanvu. Bamuyitanga Yosefu Walakira jjajjayo ebyobufuzi. Kana amanya nti Edi Mutu nti Bobi Wine muyinza okulooza agatandikidde kuffe. Si kuffe ate si kuba kitaffe. Wabula ku bajjajjaffe. Jjajja Edi Mutu bamuyitanga Tayiga. Si taatawe naye jjajjaawe. Jjajjanga Walakira bamuyitanga jjajjawe ebyobufuzi. Ate taata naye baali bamuyita Bulaaya nga si linnya lye naye nga paati. Kati omusanga bampita Bobi Wine oba ngono bamuyita Edi Mutu. Malala gabeeyo. N'okusingira ddala era bajjajjaffe nga muganda ffe Edi bw'akyogeddeko baali tebeerya ntama. Baali balwanyi, baali batabaaze. Nga balwanirira ekyo ekituufu, nze jjajjange yafa mu lutalo lwa Museveni. Kubanga y'omu ku bayeekera abawaŋŋamya Museveni muno. Era yali musajja mugagga abakulu abali kuno omummanyi, yali musajja w'amaanyi nnyo, naye amaka ge baagakuba bukulu bikompola olw'okuwagira abayeekera. So tetutandise kati ate era beera shuwa tekijja koma ku mulembe gwaffe. Bye tukola tetubikola mu kuba tubyagala bwagazi, wabula aga amazima agatandikibwa bajjajjaffe gagenda kuba malamu mu ffe ne mu baana baffe ne mu bazzukulu. Era naffe tetukikoma ku ffe wabula tukiyigiriza abaana n'abazzukulu, ate tukiyigiriza n'emikwano gyonna. Tibw'oyimirira ku mazima oyinza obutamwenya bulamu bwo bwonna, naye ojja kujjukirwanga. Njagala nnyo okwebaza Katonda obulamu bwa jjajjaffe kati gwe tuziika. Tetulina era nsanyuse nnyo siraba bakaaba bangi. Tulina kwebaza Katonda olw'obulamu bwa jjajja. Emyaka gino 9 ffe tetusobola kuba ku garanti tuna buli lunaku lwe tuweza. Nze buli lunaku lwe mmala mbanga wangadde wiiki. Buli wiiki mbanga wangadde omwezi oba omwaka. Kuba embeera gye tulimu. Naye twasalawo ekituufu kiba kituufu. Everyone dies but not everyone lives. No. Bangi bawangala natuuka ne ku myaka 5 naye nga mbutuufu ennaku meaning mbulamu obwo ebadde ya myaka mitono. Saawa zino tuli mu kucelebrating abantu abaafa nga tetunazaalibwa, ba Martin Luther King, ba Malcolm X, naye ate tucelebratinga ne baganda baffe ba Rita, ba Frank Senteza abatemuddwa ku mulembe gwaffe. Era tumanyi nti bajja kubeera balamu myoyo gyaffe olubeerera. Nga tuwerekera jjajjaffe ono muzikirize guno mukisa nagwo ngutwale okubajjukiza mwenna abaganda bange. Tututwala obudde twandibadde tuzze ne tusaako busakimuli ne tugenda ne tubawa obubaka buno, kubanga buli opportunity gye tufuna okubawa obubaka buno tugikozesa okwogera gye muli baganda baffe. Twagala gukozese tutojeko omusango. Ze buli wemba bulira amazima nembawo nga mbabulidde amazima ngenda omutima banange twawambibwa mwenna abantu b'okumawokota kono. Mukimanyi famire eno yenyini Edi, mukimanyi muganda wange ettaka lyammwe lyali lyenkana bwe liti? Lyali teryenkana bwe liti. Lyali teryenkana bwe liti. Ate si famire eno yonna n'ebyenjogerako bikwata ku buli famire. Buli famire bandi affected n'ekiwambattaka oba n'ekibbattaka. Abamu bali kibuli ne batwala twale, abalala ayita omu kumwe, abalala ne babassa mu mbeera enyigiriza lazima nga lino bavaako. Buli famire wano mu Buganda ebadde affected. Buli famire bwebatebiddwako ttaka, mumwe mulimu eyagenda okukola obwakadaama, mumwe mulimu eyasoma naye nga tasobola kufuna mulimu, mumwe mulimu ali mu magye naye nga tasobola kufuna promotion. Buli famire
newankubadde bafuna abalina amaloboozi kuffe ne bamuyita ne bagamba Bobi ekikulu oyogera nnyo kugweyo obukadde bumeka 125 biliyoni bwe batyo bakola bwe batyo bakoze mu bantu abakulu betuwa ekitiibwa bwe batyo bakoze mbakulembeze baffe ab'ennono bwe batyo bakoze mbakulembeze baffe ab'amandiini bwe batyo bakoze ne mu bajjajjaffe ab'erika bwe batyo bakoze kakyasigala ffe nti n'okwogera amazima kabonero kabutaba na mpisa n'olyoka otuuka mu bakulu ab'eddiini n'olyoka obabulira amazima omwana omulabye yagenze nga abafaza baliwo n'atandika okwogera amazima omulabye yasse mu bajjajja abakulu ab'obusolya n'atandika okwogera amazima kati okwogera amazima kabonero kabutaba na mpisa kiri controversial okwogera amazima kiri controversial nze okugamba abantu nti nzaalibwa wano kiri controversial nze ogende waffe Luweero nenjogera amazima nga nagenda nkole nembabulira ebizibu by'abanyankole nengende Busoga nenjogera ebizibu ebiruma Abasoga nengende Rango nenjogera ebiruma Abalango naye bwe najja wano e Buganda nenjogera ebiruma Abaganda abamu nga bakozesa n'abamu ku bannaffe ekifuuka controversial era baagala tutye ate abanafu b'emitima batandise okutya njagala obbasaamu amaanyi baganda bange buli we mulabanga abantu ababanyigiriza batandise okufuuka uncomfortable nga batandise okubulwa emirembe n'ebikolwa bye mukola ebyo bye muba mukolera ddala buli woolabanga oyogedde ku busosoze mu mawanga gavumenti ya Museveni netandika okubulwa emirembe kubira ddala awo mwena mukimanyi musosolebwa naye temwagala kyogera so buli kyokola nolaba nga kibawezisa emirembe kyoba okolera ddala olunaku lwaleero baganda bange mbadde wakusoma lisiti naye nensevinga obudde ne baganda baffe abasukka mu 13 bawambibwa bangi tetumanyi manya gaabwe naye n'abatono betumanyiko mubamanyi bakanata Muhammadi Bolivia n'abalala bangi daddazini bali makomera awatali musango kubanga Kyagulanyi yeesimbawo ne bamuwagira bangi babuzibwawo tetuddangamu balabako olunaku lwajjo ono omukyala gwe bayita Wangadya yavuddeyo yakulira ekitongole ekiyitibwa Uganda Human Rights Commission akakiiko akolanira eddembe ly'obuntu mu ggwanga n'agamba kituufu abantu bawambibwa era nga taswadde n'agamba ono bamuwamba ennaku z'omwezi bweziti ne bamutta oluvannyuma lw'omwezi akakiiko k'eddembe ly'obuntu akamanyi nti mu nfuga ey'amateeka omuntu talina kusibwa essaawa zisukka 48 neoli bamubuzaawo kumala mwezi n'akomawo nga talina liiso n'akomawo nga bamulawa ng'ensolo nga bamulawa n'akomawo nga bamukulamu enjala naye nekibeera nga kiryoke so njagala okubajjukiza baganda bange tetugenda kwogera bwogezi ku bizibu bino tujja byogerako tubibajjukize nti gwe buli asirise osirise nga muganda oba murepinga osirise nga muganda oba mulawa osirise nga muganda oba mujjamu enjala naye tetujja kukoma kubyogerako bwogezi njagala okubajjukiza nti tulina kye tusobola okukolera embeera eno we can do something tulina kye tusobola okukola just ennaku zino kugenda bugenzi mu ggwanga kibafudde uncomfortable temulekeraawo nabategeeza nti nja kuvaayo wamu ne ttiimu tubategeeze puroguramu yaffe ey'okutalaaga eggwanga lino kakati mwami Museveni ojja otukwata otusibe oba otutte kubanga twambula mu nsi yaffe tumanyi bulungi nti abantu abo betutya batutya nnyo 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 era njagala ensonga lwaki batutya kubanga tulina amazima ku saidi yaffe batutya kubanga tulina Katonda ku saidi yaffe Katonda tabeerangako ku ludda lw'oyo anyigiriza Katonda tabeerangako ku ludda lw'oyo atali mwenkanya batutya kuba tuli bangi batutya kuba kyetwogerako kituufu mu mateeka g'e Uganda n'ag'okwetoolola ensi yonna batya kati kubanga Museveni twamuwalawala ne tumutwala mu kkooti y'ensi yonna oluvannyuma lw'okutemula abantu baffe mu 2-2 mbasaba baganda bange buli woba ofunye omukisa bano abantu tubateeke ku mungi ebikolwa ebyenjawulo birina okukolebwa bwetubagambyeko ne betutanaba bagambako naye njagala obbasaba baganda bange tuwuliziganye nga bw'owulira nga ab'Ekabaale oba ab'Ejjinja oba ab'Erango nga balina kye bakoze naawe situkiramu mwekolemu omulimu gye muli
nyinza obutajja kubatuukirira mmwe nga mmwe naye buli omu beera mukulembeze naddala mu abantu ba bulijjo mulonza ababaka bammwe naye temulilayinga nnyo ku babaka bammwe. Chairman Sejemba ajja kuba nti mukulembeze mulungi. Honorable Iramani oba Matovu oba bakabaka bammwe bajja kuba bakulembeze balungi. Naye si be bagenda okubakomandinga baganda bange. Ebiseera ebimu muyina nd'okubakulembera. Kuba mmanyi Museveni muyina mwe abava e Lwengo mumanyi nammwe abava e Lugazi mumanyi nti tulinamu n'ababaka muffe be bagula. Naye njagala okubategeeza baganda bange bw'oba weetegereza ebyafaayo eby'emyaka gino emitono Sudan ebadde nannakyemalira omamuyita Omar el Bashir nga mugagga nnyo nga w'amaanyi nnyo ng'alina amagye g'amaanyi nnyo takyali mu buyinza ssaawa zino kubanga abantu beesitula. So mbategeeza nti ffe mu nnaku mu wiiki eziddako n'emyezi egiddako twasazeewo butatula wansi, twasazeewo kukola buli kye tusoboka. Bwe tuba tetujjaeyo baganda baffe lazima eyo yeebere nga ye manduso ejja okutwala Museveni. Twagala mutwegatteko yonna gye munaabeera tubanje baganda baffe. Kigenda kwera myaka 3 ndi wano njogera naye simanyi oba Machete bali mumukulamu njala, simanyi oba Kanata Muhammadi bali mumusula mugonya essaawa zino wenjogerera. So bino bitwogerako tetuli mu kwejalabya, tubibagamba kubanga bwe baba tebannawamba mwana wo gwe baddako okuwamba bajja muwamba kubanga baagala ettaka lyo, bajja muwamba kubanga ayogedde amazima. Ffe twesobolayo kubakulembera okugenda ku kituufu naye tetusobola kikola ffekka, tulina okubeera nammwe. Bataata bamaama tetuli bakozi ba ffujjo, bataata bamaama tetusiga bukyayi. Wabula twagala kukyusa ggwanga lyaffe tulyeyagaliremu tutandise okaddiwa. Hildamani oyo muto wange gwolaba naye ameze envi zonna zimumazeewo. Yemma mutukaddiya ate ne museka. Abasinga okunyigirizibwa be basinga okubeera abangu okugula. Bayikuwa batya 5,000 oba 10,000 ne weerabira nti naawe osaanidde. Eyo enkola abafuzi ab'amatwali gye baatufugangamu nga bajja ne batuuka ku kitundu ne balondamu abo abagezigezi ne babawa buli omu mayiro y'ettaka ne mama ne batwala mayiro endala esigaddewo. Tetusobola kugenda mu maaso nga tuli bwe tutyo basebo ne bannyabo. Naye abagenda okikola tebagenda kuva Bulaaya, tebagenda kuva wantu walala bonna wonna, bagenda kuva mu mmwe. Ffe twesoboddeyo naye bwe munaatukiiririra naffe mujja kuba mutusaddaase. Kijja kuba kitegeeza mugenda kubeera abaddu emyaka emirala 50 paka ate omugigi omulala we guli ekyawa. Njagala okubategeeza baganda bange tewali asobola kufuula slave okujjako ng'omuwadde olukusa, tewali asobola kufuula muddu okujjako ng'omuwadde olukusa. Njogera nammwe abavubuka abali wano, towuliriza muntu yenna ne woba obadde omuwa ekitiibwa ky'amaanyi akeera ku makya ng'ayagala osigale mwene embeera agambe mwana wange kakkana yakatono kale, oyo mulabewo. Ne bwoba omuyinako Oluganda oyo mulabewo. Towulirizanga muntu kabeere wa kitiibwa atya, kabeere n'ennema yenkana atya naye ng'ayagala osigale ng'oli muddu. Oyo mukyamu, oyo mubaka wa sitaani. Tewali asobola kufuula sireevu okujjako nga omukkiriza. Njagala okumaliriza nga mbabuulira ku luno olugero kuba bino bye tulimu si ffe tubisooseemu. Bajjajjaffe baalwanisanga muzungu. Abazungu batufikiranga tunafuna independence ng'abazungu bwe batufuga. Kati omuzungu yenna olususu bwe tulaba mu bitabo ebitukuvu batusomesa mu luzungu ng'otya omuzungu oyinza otya okwakanya omuzungu. Ne bajjajjaffe baafunalo ne balwanyisa abazungu. Naye ate kati bano abaddugavu bannaffe ate nga tumanyi bajjira namuntangira ennyana. Ekyenjawulo tulina kusooka kweyawula kw'abo abali mu ffe ate nga be bakongojja abalabe baffe be bamekingize sure batusibira mu buddu. Edda nga baana b'abaddugavu bakyali basireevu nga bakyali baddu walingawo omukyala bamuyitanga Harriet Tubman. Omukyala oyo yali mukazi nga si musajja era abakyala ekyo kibalage nti nammwe mwina omugaso mwagwa amaanyi nnyo mu kutaasa eggwanga lino. Omukyala oyo ye yali muddugavu naye yagamba sigenda kubeera muddu wa muntu era y'omu ku baddugavu abeewaggula ne bava mu kitundu ekyali kifugibwa abazungu nga sirevale oba obuddu
omwana w'omuddugavu ng'alina kuba muddu nga lyetteeka erikola ne bawaŋŋanguka naye nga bwagira n'afuna abantu be ne baddayo sevingayo abaddugavu abalala ne babatolosaayo ne bava mu buddu. Omukyalo oyo yakola statement yagamba nataasa abaddu 100 ne mbajja mu busibe naye nanditaasiza bangi okusingawo singa baali bamanyi nti baddu bangi kuffe tetumanyi nti tuli baddu era bangi baddu naye tebakkiriza nti bo basobola okwetaasa bangi bamanyi nti basobola okwetaasa naye bw'omugamba nti okwetaasa kikwetaagisa kumala nnaku 2 nga tolidde kikwetaagisa kwesonyiwa music wa ndongo okwetaasa kikwetaagisa kuzibikira obusuwa bwa mululu tajja kikkiriza. Omukyalo oyo olunaku lumu yagenda ku faamu eyaliko abaddu yagenda ne banne kwaliwo abazungu nga 5 6 ne babayisaamu ebitala abazungu ne bagwa wansi n'abakuŋŋaanya nga bali basireevu 100 n'abagamba kati mmwe saawa zino tuze bataasa era tugenda naye n'abagamba kummwe n'ababuuza kummwe ani mwetegefu ani ayagala okufuna eddembe lye awanika omukono bonna 10 ne bawanika omukono naddamu nabuuza ani ayagala olunaku lwaleero okulekerawo okubeera omuddu awanika omukono bonna 10 bawanika omukono n'abagamba emikono mugiteeke wansi n'amala n'ababuuza kummwe ani yeetegese okukola buli kyetaagisa okufuna eddembe lye 7 be bawanika 3 tebawanika omanyi kye yabagamba kati mwe 7 abeetegese okukola buli kintu okubeera n'eddembe lyammwe temulina osooka okukola kwe kusanjaga bana abatiitiiza 30 kubanga bwe bayimiridde wakati wammwe n'eddembe lyammwe. Njagala okubategeeza oyo omutiitiizi akugamba nti biveeko oyo omutiitiizi agamba tosembera byabufuzi oyo omutiitiizi agamba totegeera oyo omutiitiizi agamba tolwanyisa Museveni oyo making sure omujja mu maaso go kuba yayimiridde wakati wo n'eddembe lye. Mwebale nnyo okumpuliriza abasebo ne bannyabo omukama abantu b'omukisa. Singa tubadde tumanyi twaliyimiridde waggulu muyimirire kwetunuulira oyo atayimiridde kwetunuulira oyo yennyini atayimiridde kale twebaza nnyo sebo president webale nnyo webalire ddala omulungi ali ku Sama Uganda Media kwensinzira okulukutira ku mikutu gyonna bannange speech ya president ndowooza mugiwulidde bannange ebadde kereya eyekika mu kkubo lyo ng'ayogera bitakwatagana mmanyi mulabe wankyukakyuka okwaniriza Vice President Nubian Lee. Vipi. Tuyanzege. Basebole banyabo tugenda kati mu family. Tugenda kusooka abazzukulu Nantongo aluwa. Nantongo yangu wako kubanga abudde bugenze. Abazzukulu banaamala tugenda kuzaako abaana nga bagenda kukiikirirwa munnaabwe mukwaya ne mwannyina oba Nantongo taliwo katusooke abaana so abalungi bonna abakyekomedde Sama Uganda Media n'emikutu gyonna kwempise okubanga mbaweereza banange tosobola okukola ekintu kino nga bannayuganda omuntu yenna gw'olaba ng'ayogera ebintu ebitakwatagana manyi oyo mulabe waffe omuntu yenna gw'olaba mu comment section ng'ayogera ebintu ebyawula nga tebigattako manyi oyo mulabe waffe baganda bange. So waliwo omusajja era mulabyeko abadde ayagala gezaako okuta president olunaku lwaleero nga president ayingira wano abadde ne pistol era nemugibwako nga ali muleeya. So manya tulina abalabe bangi we tubeera gye tuyitira gye tuwangaalira kati abantu bonna bafuba okulaba nti batujja kumulamwa bannange mubegende. Bibadde bubaka bwa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine bwaweereza omutugumbuzi wa Yosete Buhabulwa kwabadde asindise okulaba nga atta Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu bitundu eby'Empigi. Basajja mmwe Museveni abatuma mukoze ensobi muzimazeeyo tetumanyi kiki muzzaako naye nga bino ebikola byonna tubivumirira ne sekuvumirira yonna era bonna abatemu abasindikiddwa Museveni okulaba nga atta Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine
Wine basajja mmwe tubamanyi n'abatuma tumumanyi n'ebigendererwa byammwe tubimanyi kwegamba buli kimu mukikole nga mukimanyi nti bannayuganda babamanyi. Omusajja abadde Asse Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine mu bitundu eby'Empigi olunaku olwaleero baganda bange ne Mukama azizza bibye. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine asumatukidde watono okuttibwa omusajja abadde azze okumutugumbula. Bano abatugumbuzi bano Museveni baatuma okutta Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine era Museveni tukimanyi bulungi bino ebikolwa Museveni agenda mu maaso. Museveni agenda mu maaso n'okuba ng'abikola ku bannayuganda naye ffe tulaba buli kimu kyakola tukiraba buli kimu kyagezaako okukola Museveni tukukakasa nti tubiraba byonna obikoze abatugumbuzi obataddewo oyagala okulaba nga lujjawo Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine naye naawe olugendo lulabika nga lutuuse. Tetugenda kubeera mu kaaba tetugenda kubeera mu kutya ng'ate abatugumbuzi tubamanyi. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ebigambo bye bibeera bitono naye oluusi bannayuganda tubitwala nti byamaanyi ate era bya muwendo kuba naffe kwe tugumira. Gwe Museveni genda mu maaso n'okukola ebikolobero bino naye ng'okimanya nti bino byonna obikola naye okimanye ogenda bisasulira. Eno Uganda si ya Museveni tetugenda kubeera mu nkwawazo olw'okuba gwe n'ebigendererwa bye ebirala bye wajjirako wajja kusaanyawo wajja kwonoona wajja kutulugunya wajja kutta. Ekyo bannayuganda bakitegeera naye ebikola ebyokugenda mu maaso nga osiba abantu baffe ebikola ebyokugenda mu maaso nga abantu baffe bakolako obutugumbuzi ebyo ebikola ebyokugenda mu maaso nga bannayuganda essaawa zino bannayuganda tasobola kwogera olw'okuba nti gwe bannayuganda bannange baganda bange tuyimukiremu twerwaneko tweggyeko omutugumbuzi ono eyajja okusaanyawo eyajja okwonoona. Bigambo bya pulezidenti biyise buli kimu kiwedde.